Canadians Looks Extra, Celebrity Gospel. Subscribe, like, share, and comment. Masanyu Meelele Farida NAKAZIBWE asurprisinze maama we ne brand new car ku mazaalibwa ge ag'emyaka 6. Masanyu Meelele, tears of joy, mikisa kwegamba bambi asanyuse n'akaaba n'okukaaba era nga mu mboozi ya Farida gye nabatuusako kaawe emabega, Farida NAKAZIBWE yagamba nti singa taata we abadde akyaliwo n'amulaga ku ssanyu nga taata bwe yafangayo ennyo okubeera ng'abaweerera, ayagala basome. Essaawa zino Farida afunyeemu ku ssente, yandibadde amulaga essanyu, amulaga omukwano gwa taata, amulabirira oba nga bwe wandirabiridde bazadde bo nga bwe kyetaagisa, naye obuzibu taliiwo. Naye essanyu lyonna lyandiraze taata, byonna bigasse n'abilaga mami we nga baselebratinga amazaalibwa ge ag'emyaka 6 era ng'abadde n'abaana be. Farida abadde n'abaana be abawala 2 bazaala n'omwana wa Brunoke Briella Kigundu ne baganda ba Farida bwe baselebratinze birthday ya maama we. Ne basala keeki, ne bazina, ne basanyuka. Ebadde house party naye nga ebadde nnungi nnyo, n'enkuba ng'etonnya era nga emmotoka bagimulaze n'enkuba etonnya nga bw'olaba awo, nga bazze baali beebisse na mu umbrella. Ne bamusurprisinga, essanyu libadde lingi nnyo ddala. Happiest birthday Mami Farida. Farida webale kwagala mami wo, webale kumulaga ssanyu, webale kumulaga mukwano. Njogere kiyindike ki kyemutalaba naye nga libadde essanyu jjereere, amuyiyeemu kapyata. Mama n'agamba yebale kumuwonya booda, yebale kumuwonya mpewo ya booda, naye nga ssanyu jjereere. Don't forget to subscribe.